FUFA olabula bweti kiddiridde ebibadde biyitingana nti kiseera kyonna minisita agenda kubaako kyasalawo oluvannyuma lw'okutuusa ensonga za FUFA mu kakiiko ka minisita okuteesebwako. Endoliito eziri mu kibiina ekifulumbira mu ggwanga ziva ku liigi ebbiri ezizannyibwa mu ggwanga ez'ekibiina ky'abinywera. Tukyali beetegefu okwongera okuwaayo ebiwandiiko byonna bye baba beetaaga, tetubiinaako buzibu kasita biba ng'ebigendeerwa byonna byakuyamba kulaba nti omupiira guno ogenda mu maaso okuva ewa minisita. Naye nga tusuubira nti ekisalibwawo kyonna tekikontana ate n'amateeka agaddukanya omupiira. Mu kiseera kyekimu FUFA ekakasizza nga bweyagala okussaawo omupiira omulala gw'okugezesa ttiimu y'eggwanga the Cranes nga yeetegekera okwambalagana na Liberia mwezi gw'okusatu bagezi okusunsulamu ekikopo ky'ensi yonna. Kino kiddiridde omupiira ogusambiddwa e Rwanda olwaleero nga mangu ddala nga ttiimu ekomyewo ku butaka omutendesi n'omumyuka we baakuwa kakiiko eby'ekikugu mu FUFA alipoota ekwata ku basambi abakayitibwa mu Cranes. Technical report egenda okuva e Rwanda coach ne group ye gye bagenda okutuwa. Baina abasambi abapya be bagenze okugezesa, twagala batubuulire twaŋŋanga tutya emipiira egisigadde egya World Cup nga tweyambisa ebyo binaaba bivudde mu mupiira gw'e Rwanda. Ebyo nga bikyali awo, omuwandiisi w'akakiiko adukanya liigi eggwanga Dicolas Kiza atangazza ku basambi abakyusa amatiimu naddala Hassan Waswa abadde asuubira kwegatta ku KCC. Klabu ye yattake yawandikira FIFA n'egamba nti ayina ensonga ezimu z'ataatuukiriza mu kontrakiti ye negamba nti akyali musambi waabwe. N'olwekyo ensonga eyo Hassan Waswa naye n'awaayo empoza ye katuliza akakiiko ako kasalewo ku nsonga eyo. Bo abazannyi abaddakira namba 3 be basabye okukyusa amatiimu wabula ng'abamu amateeka gabalemesezza. Mu kiseera kyekimu kizza alabudde abaddukanya kirabu z'omupiira mu ggwanga okwewala okukola endagaano z'abazannyi ezisusse emyaka 5 nti kino kimenya mateeka. Era wano kwe kusaba ttiimu zonna okutwala endagaano ze bakoze n'abazannyi so nga bali wansi emyaka 18 tebalina kwekolera ku nsonga z'endagaano okugyako nga bayambiddwako. Ye Rogers byamukama alondeddwa okulembera ttiimu ya Uganda Revenue Authority bweneeba egenda okutunka ne Cotton Sport mu mpaka zosunsulamu mu kikopo kya Afrika mu kiraabu empanguzi. Yamusumanja, Abis TV, Kampala.